Nkwaniriza nnyo olunaku olwaleero ku Santos Media. Tewerabira subscribe, likinga era sharinga. Tubenga tutambulira wamu kubanga baneno olunaku olwaleero tugenda kuba tuwogera ku mayinja era tulabe price ya mayinja agali mu katale. Wamu n'omukulu waneno ezana agenda kuba tunyonyola ebipande ebiwendo. So tewerabira tubeera nga tukuweereza programu endala nyingi nnyo kweziri ku channel ez'ebizimbisibwa. Programu ene kutusibwako bannaffe abadde Metoman abasangibwa Lweza Kajjansi Kuluzzi opposite ne Sereyi Herbal Research. Bano nno be bakolera enzigi, amadinisa, staircases, gates n'ebitanda. Wamu n'oyo ayagala okubanga obangulwa mu mirimu gya welding bakutendeka. Osobola okubafuna ku namba z'essimu zino 0703-26-53-53 ne 0772-58-58-87. Be bannaffe abadde Metoman beyune. Shafik, tugenze ku mayinja. Njagala onyonyole mulabe waffe wa Santos Media ali eyo abamu bali bwe lwa ggwanga. Amayinja ganeno gali mu feke. Gali mu feke. Wawa amayinja gajjanga gakunkumuka. Nga dio no nga si kigumu kikunkumuka. Wawa ne gano gano gigayitaga Steve. Libanga wolabajje. Chuma. Okay. Otunyonyole kubika bya mayinja getulina okati mu katala katambula. Katika katala katambula wawa mayinja getuyitaga kwale. Kwale. Nwabeo ne getuyitaga mukono nga nagafera ge birombe bino. Ebitale bya tegeza buno abateeka mu ne gakuba ebyuma. Aha, ge byuma ago. Mukono eno nyundu. Aha, genyo atugenda kulaga wali bwe gali yao aga mukono. Okay. Kati gachuka musa naba kuba size gachuka era mu kuchuka katigana mayinja gachuka mu size abo mukono omutono no mukono omunene era baba ali baba gura baguli ya mu size magana namba 2 namba 3 pa ku namba 4 ne namba 1 abo tunyonyolemo eno namba ki era eno namba 3 eno namba 3 omuzimbi omuguzi yali juguze agenda kolawa agenda kuyuwa nkokoto kati tulage eno namba kano kati bali bali tujita namba m no namba m genda mukolomu ngokototegana ne mukolomu singo so eno ndoza yesemba yobuto awai watero obusembe da obuto bata busetsi obukola kola so tuogere ku adikoa nayo mutunyonyele wan tuchali ku size yachi ya mayinja tumale tugende ku ono ye adiko wali mugundi mukono naye naye ari mukono kwale kati ono kwale wao mukono gali ao meru gali wali kokobo wali. Okay, so gano gali mu size adiko wa engineer na gamba iwa oba adiko nayo mu size o engineer gamba njaga size ntonto no wao na gamba njaga size nene kisinzia kicho genda kola ki kola kulu Shafik yugo gambye nti ono mukono ono so ye liveri kati no lyemba de nyumi yako elya feke deno nga ona alikuwa dano ye lisense bukaina ha ye lyenja ulo kugano nakitegeera ye limu lyemba de nyumi yako mukulu Shafik wano tutunyonyole tuvwe ku size nga bwotubulira emotoka nti size namba 2 eri mu gundi bwete kasoka mbuze mukono sebei yemu ne kwale CM aluwa ali waguluko raga naga kwale waguluko. Okay, soka mayonjo natere baga pimira mutani mutundira mutani mutani ya elefu tumanyambwe elefu ya tani wezi ti forward ya tani wezi tupatu watu wabi pima kati tunyonyole tani elimu sente meka tani mkwale elane namba kwale uyinzo chisinzira uwa na mkastoma uwa mazana yebanga chi kwa liwa uwa tugendo urumu na tumanga jaku gambe eliku metu alo na chitundu uyinu wa mtu wa konga gamba eliku etano mbeanewe uyinu wa msanga gamba eliku mkaga sinzira tukenda komando za ku elefu yali jude tani ngameka okusinzira ku size ya namba elefu au jo yo kusangira mu tani 3 oyisange yo nga 3
Okay. Gundi, price ya namba biri ya mune namba ya mumu, kangeze zona ziri mkwali. Tani ya chuka. Tani ya chuka buchusi. Nenga gundi ya neri ya price. Tugende mpwaisi ya adikowa mkulu. Shafiki adikowa mtuwaze wali. Mwina mwitirivu era. Na ye tituagala tulave. Yali mumu pina na mutani. Adikowa ye tutikabutisi. Moto kakati ye vi mumeka. Tuzo kujire moto kantumanya. Kati wano wansi. Mbajuguze mtuwaro. Kumi na mnana. Kati nogama kutoka kusaiti chisinzira chitundu chivu wegeenda. Erefu. Eyo forwardi. Eyo forwardi. Wano wansi forwardi jemba denga namba di jiko wakala wansi. Na uwe kutu sakusaiti tuwala vili mwetano. Forwardi. So, omuntu mkulu Shafiki, omuntu tamanyi bya tani. Atena nge waneno, sidabi ya ogundi mizani, sipima tani, uba mjineri msitowa, omuntu mumu jira mjiri tituize tani tano, omuntu wajitegera atya mazima. Nangati abantu wetiro kuhira, tupata tugamba nyo bya tani mpozi wali aze bya goberera ateragula kamotoka ateragula obuguzi kamotoka nenga mweri mu kibalo mu kimanyi tani kimanyi tani tujimanyi era wawa jana gamba manja mu mpimire mutuje olukoba ntaka kola ki tanga kupima wawa jana batono ku 10 ja kusanga ko mu okay obo munyo mukakasa bukakasa na kitegerera yo wat okay gala omulabi wa fali eyo ne wababweru ne wabawano oba engineer advice tije yalibadda omuwa kugule jinja jinja walibadde ogule jinja erya steel eriringa ekyuma jinja eri nobo itadde mazzi tegasoba diambuka chokola tali kunkumuka ate ne chokubiri dakati nga kubizimbe abantu bagenda baba yetira amayinja amafu ekiyinja natoko notoko kiteka mu line umaseyo ne kijja ne kimemento ka kimemento ka kizimbo kusanga bizimbo bikoze ekyo ne funfugu bizimbo ne bikwa na yenga mweka kasa nyombo omuntu abakuletedde jinja akuletedde jinja egumu obulungi erya stiru oliba nga siya stiru ngo mugamu na yeso ko likole ki olize bali bali digana ko tero omuntu awana maso so somele omuntu ali ali agaddo ku mu supplying ku material omuntu ali mu supplying ku material enamba MTN Ezio msambu mkaga satu, asatu mnana, asatu mwenda, aviri. Eyo, edu WhatsApp. Okay. Eya teero, ezio msambu tano mkaga, chinana mwemu, anamu msambu, kumina mkaga. Sebo, neanziza nyoku wanga, balabi bafuba, wado mkisa guneno. Programu ene kutusi wako, bandafu, abade metomani, abasangi waleweza kajansi kuluzi. Opposite ne Serei Herbal Research. Banono be bakolera enziji amadinisa, staircases, gates, nebitanda. Wamu noyo ayagala okubanga obangulwa mu mirimu gya welding bakutendeka. Osobola okubafuna ku namba ze simu zino 0703 26 63 57 ne 0772 28 587. Be bannaffe abadde metoman beyune.